Okusinza kwa alipoota efulumiziddwa ekitongole ky'enguudo ekya Uganda Road Fund, bannayuganda bakozesa enguudo baagala enguudo ezikolebwa bazigaziye zibwe kolansi ate n'ebinnya bizibwe. Kyokka eky'okugaziya enguudo kye kimu ku bisinga okulumya gavumenti omutwe olwa bannannyini ttaka enguudo zino gye ziyita okukalambira nga tebaagala nguudo kuyita mu ttaka lyabwe olw'obuzibu obwo. Kati gavumenti ereeta etteeka eriwaliza gavumenti okweddiza ettaka lyonna lyebeeyagadde yadde nga nnyiniyo abatakkiriza kuliwaayo. Minisita omubeezi w'ebyenguudo gino Katumba Wamala wano wansinzi dinategeza nti etteeka lino ligenda kuyamba nnyo enteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana naddala okuzimba n'okugaziya enguudo. Wonna oba country oba mu state council oba wa buli omu agamba enguudo nfunda naye kati enguudo okuzigaziya kiba kyetaaga nti tulina okusengula abantu. Wamala agamba nti muteeka ino gavumenti ejja kusasulanga kooti okusinza ku nsimbi ze baba balabye ng'endala basasule mu kooti singa nnyini ttaka aba bakubye mu mbuga z'amateeka. Kwegamba oluguudo lube project n'ebirawo nga yesi baatuluse ne sente neewole interest erinnya akati tetuba tukola tuddira sente ezo gavumenti baliwa zaagamba netuziwa mu kooti mu kooti kati gwe n'ogenda mu kooti n'ojulira. Katumba era ategeeza nti baagala kukola nnongoseza mu tteeka ly'enguudo erikwata ku bantu abakozesa obubi enguudo omuli abagoba b'ebidduka n'abalala. Tugenda kuteekako penalty kati bw'osonga wa driving permit yo leero bwe tukwata ngaokoza akabenje nga tukendezaako points n'enkyanga bw'oddamu nga tukendezaako points kati bw'oba nga oli bad user ow'oluguudo omwaka ogenda okugwako nga tolina driving permit. Speaker wa Parliament Rebecca Aitwala Kadaga yatongozza alipoota eno era n'asaba abagoba contract z'enguudo okulowooza ku bavubuka n'abakyala nga bagaba contract ez'okuzimba enguudo. Bwe babalanga bagaye nti kampani zirimu abakyala n'abavubuka zijja kuweebwa omukisa ogw'enjawulo mu contract naffe tufune ku sente abanasajja bazirya ate nga nyingi. Omwogezi w'ekitongole kya Uganda Road Fund Shakira Rama annyonnyodde ebimu ku bintu alipoota eno by'esinze okusaaka essira okusobola okumalawo ekizibu ky'enguudo embi mu ggwanga. Tugamba nti nno roles and responsibilities tuveeyo abakwata abavunaanyizibwa ku district roads, ku municipal council roads, abavunaanyizibwa ku national roads. Julius Kafuluma yakusakidde gwino ku Bukedde TV.